abantu bavudde waggulu ne bavanga basanga tebasa bavuddeyo waggulu basimba ne baguwa ebigu olwona simanga nti waye kolona watu watta onattirawo abantu badduka emisingi bannangaekyalira kutandika kutta abantu abasoba mu lunaana mu nsi yonna ensonga zino zeeyongedde okugazi wanno bino byonna ebivaayo birina kinene kye biraga china erina okunnyonnyola ensi abakugu balina okunnyonnyola ensi ekituufu ensi tegenda kufiirwa abantu bali mu 15 n'okusoba ebintu bisigala awo bwe bityo mu kutaganjula ebingi gye nnagwiridde ne ku kitabo kino kye njagala naawe ogoberera essaawa eno bw'obeera osobola okukifuna kisome ojja kulaba butereevu bino bye nkugamba ekitabo kino The Eyes of Darkness kyawandiikibwa omusajja omumerika manyiddwa nga novelist Dean Koontz ono bye yayogerako mu kitabo kino bye tulabako olunaku olwaleero yatandikira ku ngeri ya kunyumya lugero akiwandiika mu mwaka gwa 1981 ekitabo kino gye biggweredde ng'olugero luno bw'olugoberera obulungi mu kitabo kino bye biriwo olwaleero agamba bw'ati ti mu mwaka ogw'e 2020 ebyo abyogera mu 1981 wagenda kugwawo akawuka ak'omutawaana ennyo akatalina ddagala akagenda okutabala ensi yonna nga bwe katta abantu akawuka kano kajja kuva mu ky'okulwanyisa eky'obutwa ekya 1-400 bioweaponi akawuka kano kagenda kuleeta ebirwadde ebyefaananyirizaako nimoniya nga bisaanyawo amawuggwe ebibumba wamu n'ebitundu ebyamba omuntu mu kussa kyokka nga tekalina ddagala mu katabo kano boogera ku munnassaayansi munnansi w'eggwanga erya china Professor Li Chen bagamba nti ono